Obukodyo bweyongedde mu kunoonya akalulu ka ssentebe wa LC5 mu disitulikiti y'e Busia. Kati abavuganya akalulu bakanoonyeza ddala mu bifo abantu gye bakolera nga wanyama owundo wa NRM akanoonyeza nnyumba ku nnyumba bw'abadde mu ggombolola y'e Buganga ku byalo Buwembe, Soko, Mukoma ne Sawuli yako. Kulofu ibo ebintu bingi. Ndebasaba asenge bano bakwemere nabo. Baabola bati Bukedde magezi. Ono awerekeddwa akabanene mu kibiina kya NRM ng'omumyuka wa ssaabawandiisi omuggya Richard Todong akasizza nga buli kabonero akaliwo bwe kalaga obuwanguzi eri ekibiina kye. Wait on the 22nd. Mulinde nga 22. Go and vote for the bus. Behobange mu kyamutiike bus. Ye awaniridde bendera y'oludda oluvuganya Deogratius Njoki akalulu akanoonyereza mu binywero by'amalwa ng'agenda akakasa abantu basangayo. Ono abadde mu ggombolola y'e Masinya mu byalo Budoda, Mugasia ne Buirinyi nasubiza okwakwera ku bizibu byabwe n'okutumbula ebyobusubuzi mu Busia. Ebbugumu eryo lyalyolire lyenda okuwola nabunaani n'okoli ono omwana mahusi campaign zikomekerezebwa nga 18 omwezi guno olw'okulonda kubeewo nga 22 January 2015. Ababiri bano bavuganya ku kifo ky'obwa ssentebe bwa LC5 y'e Busia ekyajja oluvannyuma lw'eyali ssentebe okusingisibwa emisango gy'okulya enguzi n'agoba mu ofiisi. Police, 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 police